Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo. Olunaku lwaleero bayitedde eddagala mu abaana abawala, abakyala, bayitedde ku ddagala erigenda obbayamba ku nsonga y'okuwoomesa. Njagadde mbaawe ku ddagala lino ndibalage engeri gy'ogenda oddikolamu, ligenda kuba likuyamba mu kubeera nga weekyusakyusaamu nga bwe mukitegeeramu abaana abawala. Kikulu nnyo okubeera nga weekyusakyusaamu, naddala ggwe omukyala omufumbo ng'omanyi nti omwami wo asula naawe buli lunaku, kikulu obeere nga weekyusakyusaamu. Kati eddagala eryo liyitibwa muweebwa. Ku muweebwa funako obukoola buno obubeera obuto ddala bw'oba ofuna, ate oyo ayitibwa kayaayaana. Oyo kayaayaana era nako okufunako obukoola, obukoola obwo nabwo bufuneko, bigatte wamu awo nga bw'olaba. Kati ofune gwe bayita kaamubiri, kaamubiri kaako nako kafune bulungi, kagatte ku ddagala eryo lye tuli mu kuŋŋaanya. Ofune ne kanyeebwa, kanyeebwa funa ng'awererako ddala, kanyeebwa y'oyo, funa kanyeebwa ng'awererako ddala. Kati bw'omala funa akantu bulungi nnyo, tugenda ddiyenga ddagala lya kutawaaza. Ggwe omukyala omufumbo kikulu nnyo otunuulire eddagala eryo, obeere nga weekyusakyusaamu, omwami wo abeere nga takwetamwa. Nga bwe mukitegeera nti omwami buli kaseera lw'abeera ng'abeera naawe abeera naawe, atuuka ekiseera n'akumanyiira. Kati oteekeddwa okubeera nga weekyusakyusaamu. Ku kanyeebwa n'obuti obwo nabwo buyengeramu, obuteekamu obwo obuti, kanyeebwa, obuti bwa kanyeebwa obwo okubeera akakoola nabwo buteekemu bulungi nnyo nnyo nnyo. Kati bw'omala eddagala eryo n'odditeeka mu kantu ako k'ofunye, teekamu amazzi nkusaba obeere ng'oliyenga. Tufunye muweebwa, ku muweebwa ofunako obukoola obubeera obuto obubeera bwakavaayo, ofune kayaayaana obukoola, ofune kanyeebwa wamu ne kaamubiri. Mukitegedde, kayaayaana oyo mulungi nnyo mu kukyusakyusa wansi. Ate n'ekirala kimanye nti kayaayaana oyo mulungi nnyo, buli w'omunaabayo omwami wo abeera ajja kubeera nga yayaanira bintu byo byokka. Kayaayaana mulungi nnyo. Ate n'ekirala ayongeramu ku nsonga eyo ey'okubeera ng'oli mukyala muwoomu. Beera ng'okola eddagala eryo bulungi, bw'omala oddiyenga bulungi nnyo, beera ng'olisengejja, lisengejje, osobola oddisengejja emirundi ng'ebiri esatu, liggweeremu ddala obukyafu obwo obukoolakoola. Bw'omala oddisengejja, beera ng'olitawaaza. Osobola okutawaaza ku makya oba mu ttuntu n'ekawungeezi wano nga mugenda kubeera nga mwebaka. Kwegamba osobola okutawaaza emisana omulundi gumu, naye n'ekawungeezi wano nga mugenda kubeera nga mwebaka. Kikulu nnyo obeere ng'otawaaza ng'obulayo eddakiika nga 30 oba 15 nga mugenda kwebaka n'omwami wo. Beera ng'otawaaza eddagala eryo, litawaaze ng'oliyingiza munda. Ddungi nnyo, ligenda kukuyamba mu kubeera nga weekyusakyusaamu ggwe omwana omuwala, obeere mukyala muwoomu. Oyo muwoomya agenda kubeera ng'akuwoomesa bulungi nnyo. Litawaaze, beera ng'olitawaaza. Ojja kumbuuza nti litawaaza ebbanga ki? Nedda, katugeze osobola okugamba nti mu butuufu kasukedde nga mbeerawo, siyina kye nali nnaabyeko wansi, seekolangako saaviisi wakuwoomesa, nti eryo kankikole. N'omanya nti mu wiiki kannaabemu emirundi 3 mu wiiki, olw'ensonga nti eddagala eryo teririna buzibu, terigenda kukuleetera buzibu bwonna. Bwe kasita onaalisengejja bulungi obukyafu ne buggwaamu, teririna kirigenda kukuleetera wansi ng'olitawaazizza. Ddungi, teririna buzibu. Nkusaba ggwe omukyala weekoleko saaviisi ku nsonga eyo ey'okuwoomesa. Oyo muwoomya agenda kuba ng'akuwoomesa bulungi nnyo, omwami abeere ng'akunyumirwa. Omwami ajja kukunyumirwa nnyo nnyo nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza ky'otategedde ku ddagala eryo, osobola okumbuuza ku WhatsApp, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno yennyini. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga vidiyo, mubeere bulungi, mweraba.